Ezimu ku stylo ze tuli mu kusoma wano ezimazisa abasajja amangu ze basinga okwagala ennyo mu obuwoomi obukya obuli obusufu like woman on top, kabuzi, woman on top tugenda kwongera tugisomeko. Tuyina stylo esinga. Nabagamba abakyala n'abaami. Before nga tutunatandika kwezina, tuyina bye tutandikirako era bye tusookerako ebituwa moralo. Ate egenda okwefumita. Tuli fena. Bannange, okwenuna kulungi. Wabula. Bw'oba munno tomwekakasa, kino kibagambye nnyo eri abakyala n'abaami, mulekere awo okwenyinyala. Omusajja bw'aba tayagala bulungi mukyala, era ng'amwenyala nga tasaana kwogera naye, asobola omununa n'amwetamwa n'apatayiti n'emuggwamu. Nze muleke mbabuulire, n'omukyala bw'atyo. Mutandike okweyonja. Mwekebere. Mugende mu ddwaliro okitegere nina infection ye tandika ogitreatinga oleme kuvaamu kawuuwo katali kaayo. Ku side zombi kuba nammwe abasajja nabagamba manege gammwe mwina ekiseera bwe gwetuukira ne gawunya. Katulaba ffe tumanyi ogenda mu kinaabiro n'akadomola n'olusi mwe temusobola omala okufuka ng'okwata omukira ng'ogunyeenya ngozzaamu. Amanege nga gawunya mudda mu bupale bw'omunda. Mwana agenda okutuukako ng'owenna otuuyanye mu mpataanya, amanege gonna gawunya. Kyokka ate ge tulina otandikirako agalimu okusinga obuwoomi. Abakyala mweyonje bw'ogenda ofuka, bw'ogenda opama kino mu nsonyiwe kwata kyangwe. Era sibagabana, abaami n'abakyala sibawagira. Kozesa tawulo yeemu yadde ekyangwe kyekimu. Gwe bw'omala okukola wano lwongo, weesimule bulungi yes, funa ekyangwe, weekuta akabi n'otukule. Kubanga ogwo mulimo gwo ng'omukyala osobole okubanga oli muyonjo mwemweka abaagala okunuuna muwulirize. Singa mufaayo nnyo mu gundi mu kigambo ky'okwenuuna kino mukazi tali kwerabira omusajja tali kwerabira kubanga tekikoleka abantu b'ennyala bye bimu kubiraga nti omusajja akwagala nnyo omukazi ono akwagala nnyo. Era gy'olaba mukyala oba togezangako ojja okigezeeko omusajja agenda kwewunya nnyo nga laba bingi nnyo by'omanyi ne muno ebintu byetaaga kwesiga kuba nabo tebatudde batambula nnyo. Kati mutuyambe mwekuume bannange tusobole obbeesiga. Mukyala, obusolo bw'abaami obwo obulaba singa oyiga enkwata yaabo nga tokanyiga bunyizi. N'oyiga engeri gy'olina okunuunamu omukira ogwo ku mutwe gw'omukira engeri gy'olina ogunuunamu engeri gy'olina oguweweetamu. Ne bw'oba ogusiimula busiimuzi olina okuba ng'ogonzezza engalo. Mukyala, kati nno n'okunuunako ku manega. Manega ago ogalaba ng'ogakuŋŋaanyizza kuŋŋaanyizza. N'ogajja eno n'ogagatta ne gabanga agali awamu n'oganuunako ko n'ogakiisingako nga bw'oweweeta obulungi ku mukiro ogwo Allah agenda okutuukako olwedde ng'ali kyamukeetedi. N'abasajja balina apatayiti ntono. Sometimes kale oluusi biba birwadde n'oluusi naffe tukisusa. Tetulina nnyo kale bukodyo butandika. Ojjako ng'omusajja akugize ennyo ng'akukase naye bannange bintu by'okwenuuna birungi nze muleke mbabuulire. Yemu ku stylo by the way tandika ekintu kino. Namwe abaami amabeere gaffe gavaamu feelings nnyo. Kye nabagamba namwe mugonze emikono temukozesa maanyi. Sanga omusajja nga buli kimu bu mukozese ebitundu bino mbiraba bino. N'ebigonvu. Kati atakkirira okwateko ku musino, kwateko ku bijanjaalo, efuli ezo ziri sensitive. Kati bw'okwatako ennyo binyiiga ekifo ky'okufuna feelings. Ate n'okunuuna kwennyini temumanyi. Mwana akutuuka muli ekifo ky'okunuuna kusimba manyi. Ekifo ky'okuyima n'onyiiga, ate akasolo kasa kanyiiga. N'abasajja nno munne bwe batuukasa omusimba manyi banno kasita omusimba enjala. Bakyala nze simanyi kyenyinza bagamba. Muyige buyizi engeri gye muyina okukolamu ekintu kino. Baluganda ebintu bitambule. Tuli ffenna bamami baddadi muyige. Kwakati olaba omukyala omwami bw'omujjaawo yaba agenda okuteekakuteeka n'ejjukira sometimes be basinga. Basoko tufaako kati gw'ogenda okugava nabo buli bw'ogakuŋŋaanya bw'oti n'onuuna ne ku mukira ng'ogukwatako bw'oti ogenda okukwata ku kitubu ekitiba naye nga guvaamu museereza nyabo era of course nawe wansi oba oyimye ŋŋamba mu abayima mwekka kazi muli awo n'okwata ku mukira gw'omusajja n'otuka oguvaako nga wansi wakalu apeniu yabaddiya neba ne mutuyambe guno omwaka amwetereezeemu anna. Kati omusajja ogenda okujjaawo omukyala n'omuteeka ku ttaka ebeeto bye. Tomupapira gikonkono ojja kuyingira n'enfuli ebijanjaalo ojja kuyingira nabyo mu ttaka. Nze kino ekigambo kye nkugamba. Gikonkone, giwe obudde. By the way, soko mukuba akakyabali.
Soko mkwa kwenye na kuvenga ingiro lime kuji ingiro. Bananga penyu ya. Ate muje mumpagiri. Mulidi. Ate mbagama mbikwati. Sama mtu wampakanya. Gezo teka kwa kuno commentinga umpakanya. You will see how I'm gonna visit you. Kuno mwaka andimuka. Ate ndimuka mbwe. Mbade sibuze. Nandabiyo kwa commentinga. Obani yaga yaga ane tina yatu komedeo. Wa. Nakata andika. naka abamanyi mumanyi abafudde nange wawa kwa account zona zilize ba blockinga, you know me, jendi ku Facebook gendo tekemu olabe video zitambula nyina abagoberezi batono ne video zikuba mitwalo 10 plus ndi mukanawe ndi muzibu nnyo ate ndi mukubi bachala sagala muzanya ate mugule ebintu mwefeeko siri mukambwe just kazi mukaka. Hebu na mwaka ni ndi mukaka. Mnyine mpisa.